tumupanga mbili kunyama era ensonge tulese wane nnyo nsonga nkuru nsonga ya security nga president byagamba nti president omutono bwana abo muulize eri president omunene geto zinavu gana avugiranga muchi ekiragiro kya muzeyi kiyayisiza president w'eggwanga ne security ebitongole kyebyayisiza nti baleete ebyambalo byonna ebyamagye n'ebyefaananyiriza ebyamagye byonna twe tulina obikomyawo era bassebo bambe ku mulimu gw'okukunganya engoye zonna muzigeto bakomanda babadde wano bageto kansala babadde wano bageto gavana bonna bazirese wano ubako bwammwe tububa wadde salut jamu jamu komanda salut nawe jijeko jambo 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 amajete gatya amajete gebaka simanyo ghetto president ne mama ghetto okutyaza wano nakufunganya ebintu bino nokubidiza security Nukubiyo mlanga eri ena achayina uniforms bino mudembe muzikomyewo eri abobuyinza